orders ezisinga ezirinanye Ukraine abasinga bwe baba bayitawo bifananye I think tubina bwe baba bayitawo ku borders ezo ku nsalo za Ukraine nensi endala oba aba Ukraine bwe basobola okutuuka nga babalekerawo zibulangiti amasuka obuntu obutonotono bwe bayinza okubanga bakozesa nti bwoba obadde weetisse bingi ng'omuntu n'ogaana nayo manyi bano tebalina kambalekerayo kano bone beeyongere tulabye nga bangi bagenze maaso n'okubanga abakikola era abamawanga amalala okwongera okuyambako bannansi abo aba Ukraine ebigenda maaso bingi byesinza kubanga nyingira mukana kaseera kuba tuli mu muziki naye njagadde okubanga mba insight wetukidde ku mpewo essaawa eno biki ebikyagenda maaso ebiri mu Ukraine atam ne Russia of course updates ezo tuzeetaaga mwebyo ebigenda maaso naye nga tuli mu program kiri kitya Monday to Fridays bera saa munana zenyine ez'omutuntu dana nawe tansigemanya agange twakatandika butandisi nkyali na bingi tovaako